teach yourself in tough times to sow seeds. Weyigirize mu bire ebizibu okusiganga ensigo. Life is not in the food. Nti obulamu tebuli mu mmere. Life is in the seed. Obulamu buli mu nsigo. The life found in the food is temporary life. Obulamu obusangibwa mu mmere bwa kaseera. Temporary. Bwa kaseera katono. You eat the chicken and chips today. Olye enkoko ne chips olwaleero. 18 hours later. Sawa 18 nga ziyiseewo. You take to the toilet. Obiserengesa mu toy. The maximum food can stay in your stomach maximum is 24 hours. Esawe nyingi emere jeyizo kumala mu mubiri gwo sawa 2 munyezo. But science say 18 hours. Na yes science agambe sawa 18. The body no longer need that food. Omubiri guba teguchetaga mmere eyo. It must be excreted out of the body. Ebetekeddwa okufulumizibwa mu mubiri. Into the toilet. N'ogitwala mu toy. It is useless. Eba tekyalina mugaso. But permanent life is in the seed. Na y'obulamu obw'olubeerera buli mu nsigo. Whatever God places in your hand, buli Katonda kyateeka mu mukono gwo, there is food and seed. Buli kemmere n'ensigo. Put that scripture on the screen. Teekawo ekyawandiikibwa ekyo. God, Katonda, that ministers seed to the sower, nti awa omusizi ensigo, both ministers bread for your food, era muwa emmere, and multiply your seed sown, n'akubisaamu ensigo z'osize, and increase the fruits of your righteousness, n'ayongeza ebibala eby'obutuukirivu.